Mugamba mutya bana Uganda bananga baliyo ndabyeko ku nsonga za chosen Becky no mwana we. A lot of people have come up to say stuff era nga sinagina nja kusasira chosen Becky olw'embeera gy'olimu nti bantu bangi bakujajinze olw'ebintu ebituuseewo ku mwana we era twongera okusabira omwana we abeere ng'ateerero era omwana we abeere ng'abafiti abeere ng'ate Katonda amususa Katonda amuteeka omukono gw'ekisabo era ng'amuyisaamu eyo embeera ateera akole ki ateerere nkulaba wa famire yo yonna yeri mu kweraliikirira ebintu si birungi okutwaliza awamu naye waliwo ebintu ebimu nga twagala obikomentingako mu ngeri endala nti ate nga tetwagala kulabika ng'abakolaki abanyigiriza omuntu yenna mu kintu kimu era tukola kintu first of all njatwala okusaasira omulundi ogw'okubiri mbere nga nsaasira ddala chosen Becky ne famire yo ne chosen Becky olina omwana muto omwana oyo kyandibadde kirungi mu mbeera nga gy'alimu n'otakwata mwana muteeka mu kamera bannayuganda tebeerabira bannayuganda balangira bannayuganda boogera ebintu bingi ddala ku muntu nga bakoze ki avuddeyo ng'ali mu nnaku yes tukkiriza omwana we ali mu bulumi tukkiriza omwana we yeetaaga essaala zaffe niye omwana wo essaala esinga erina kuva gy'oli era kyandibadde kirungi n'okwata omwana eyo embeera gy'alimu n'ogijja mu kamera waliwo abantu bangi abakulu mu ggwanga muno b'oyogera nabo abantu nga Nandujja mama Nandujja abantu nga mama Alima Namakula abantu abakulukulu abakazi abaludde mu music industry abalabyeku ebyo ebintu kuba music industry tuna tukimanyi siyaki si abantu boyinza okugamba nti banafu bintu bingi ebitambula mu music industry tetuyinza mmanya kituufu sijagamba bba wa mwana oba taata wa mwana yakola ebyo kuba tuyoko nodi eziraga nti omwana yawona dda biki biki bulabula bingi naye ffe tuyinza ekyenja okusaba maama kwata omwana omugye mu kamera osobole omujjanjabira eyo mwana oyo bwana omwana oyo embeera gy'alimu bantu bangi bajja kukujajinga bajja kwogera ebigambo bingi mosta bannayuganda obamanyi kitegeera bajja kwogera ebigambo bingi here and there bagamba omwana wo simanya watukuba omwana wo bwanaawona n'okolamu mistake emu byonna bijja kukomawo bajja kukulangira omwana wo wano bwe yalwala wamutuleetera omwana wo omusajja biki biki kitegeera kwata omwana omugye mu kamera ekintu mukibireko ne famire businga buli muntu alwaza akwata omwana n'amuleeta mu kamera kitegeera ate kisukka ate n'ojja gwekaini n'erikodinga ng'okaaba kitegeera simanyi kirabika bw'otunulamu eri nga abantu bajja lowooza olw'okunoonya sympathy bantu bajja lowooza oyagala yisawo kayimba bantu bajja lowooza stand odi eriwo egamba mbu omwana yabona dda mbu taata we bw'agamba oba taata manyi n'abantu abamu mwana there are things we don't have to judge you don't have to talk without thinking naye abantu bangi boogedde ku nsonga z'omwana wa chosen Becky nga tebalowoozezza bantu bangi boogeza bayasi kyova wegambira nti chosen Becky omwana wo funa mujje mu kamera mwana mujjanjawo mwana ajja kuba bulungi katonda ali nayo n'abanayuganda bakusabira nekye tutagala gw'okwata omwana otuke n'omulikodinga mukamu eno oba omulikodinga nga yina azimbi ki omuteeke mu bantu kitegeera kati bagenda mwogeraku ndabe vidiyo ze ziri buli wamu kitandibadde kirungi nti omwana yagenda tuka ekiseera akulalaba ebyo ebintu wamu omulabisi kati abageto bagamba kulabisa kitegeera simanyi omuteekayo okufuna like buyambi people abantu bakuwabule abantu bakusabireko so toyinza kumanya gwe asinga omanya kuba gwe maama w'omwana at the end of the day tubadde tusaba omwana mujje mu kamera omwana muteeke wafunira treatment entuufu oba kyetaagisa bantu bangi era bakujajinze ng'abazadde mwana wo yiriba naye kitegeera mwana wo gwaba yiriba naye tomukwata amuleeta mu kamera mbu ate abantu bamulee bagitingi bantu bajja lowooza onoonya sympathy kitegeera bantu bajja lowooza nti onoonya sympathy oyagala bakusaasire tekikyali kituufu kitegeera kwata famire ya taata oba yeriko obuzibu mu bisootingi okitegeera oba omwana mulwadde ki abasawo bakubuulire
chumana chichi ne chimuruma. Baba amuluzi walua bantu wapa kula kwebe. Ushitegi. Na ye, tumebe la unga tu kuata familia za finalapa kono mwana wa TikTok. Bamu kubi MP, aze mukamera ye recording, atambula akabila mukamera, watu kano mkula mchallenge. Because of doda deba ntumanji wa serebu wagu ambizibu. Basa kani wabie kweka. Because wadu ye kanda buo gira. Tuhawa wako wano mugenzi katoli wame ageno tuku okufa. Atayagala bantu kudamu muyamba. Because weafuno uzibu. Basa, abantu basa wafawo nibe kunganya, niba muyamba, niba malate, niba mulangira. Kitegera msoma twakusondera biki biki bana mune Uganda bakulangira nokusaba nokusabira twakusabira wanongo ofunye obuzibu. I don't want you okuita mwe embera no mwana wo oyo mwana muto video zijja kukoma obajja zimulaga we record zengo okaba we kubyefanya ngo okaba kati mukali msaji yabuziza tikale obo bade we recording kamera nevako oba video gino kebyanga to record ngo damira ngo ononya mazigo okaba. So what we have been trying to move, we don't want to see such situations. We would love to pray for you. Abantu bali no kwata chifanya no mwana mwadde. Abantu ni bamanya. Tumana choze ni Becky mwadde. We don't have to tweta ga proof. Tukumanya ngo mtu atabadde mukatemba, tukumanya ngo mtu atayagala. Ushegere. So chiri mo good or more understandable go kwata mwana utamteka mu kamera. No kuata ebintu bya family affairs. Nose handling ngo omukazi. Omugumu, omukazi gwe tumanya omukazi omuyiye. Ne because gwe bintu ebino biteka ku social media simanyo ba sajja gambu kyalo. Naye kwata omwana family jijje mu kamera. Bawa asiri semwene mbe tumanya yali kuki. Yeka ini bade bamukubidewa ne banga tumala kunga naye alayiro siba abantu. So tutwakite mukulete abantu minoko. Bantu kwagala kwogera ku bintu ebyo atendi birabikenga abantu abalina bias joli kitali kituufu. Bantu bangi basanyuka ngo omuntu afunye obuzibu. Nimwe mulowooza nti abantu bagala okulaba ngo Susan Beck wajja music ne so abantu bangi bewabika. Si buli muntu mbu musanyufu joli. Abantu batandisadde okusalira eyali oba taata w'omwana musimanya yakola biki baagumusalidde dda. Because of deal n'okwata ebifaananyi oba video n'oziteeka mu ki ku media. A lot of people come say to get them to be in the social media because abasinga tuogeza butamanya, abasinga tuogeza kulumi, abasinga tuagala kuba bukubi, abasinga tuagala likes. It's not good okwata omwana omulwadde n'omuteeka ku social media. It will haunt the kid. Bijja kukoma wongo omwana oyo akuza obagoka ini bijja kukomera abanyaganda bajja kukulangira nti bakuyamba. So beera a strong mom. Nebo neba ntubanji baku attackers, inalewe ni bad black baku attackers. Abusively, baku attackers, iti umuzadi tu ina kuwata mwana umuleta. Bonaba ina bonaba luwaza. Oshitegele, bantubanji balu waza habana. Nelewe mtuwe munga minaba private. Kwa tu mwana mujanja, abetu umuleta mukamela.